Banange, you guys, mumbuze kubibuzo mbiddemu oba munkubire tuchatinge. Hi, Nash Glow, how are you? Hi, mama nkudi. Mamankudi, tukwagala nnyo mamankudi. Mamankudi, kukwe kwe tufira mamankudi, ne mamankudi. Amabina amanene nga gayitiridde, oyagala kusula nkudi ddalu omwagazaaki. Banange ogenda kunzitira wano. Omanyi nali okusmoke is ku Tuesday, ku Wednesday. Bwe performingamu awo dakika bbiri, naye katonziti. Banaye we bali kusiima. Banaye mukyala olina waaka tuve mu by'okusaaga. Era nkudi tewali kyagenda tugamba nga shewedi, tewali kyagenda kwekwasa. Ssente ziri munaabeerayo ku show. Ah, even I don't feel like now, Kudi. Oh, watch, take it.